So mumbera nga Bruno Betty asaze w'okusirika ku nsonga zino nga asirise musajja wattu yawaliriziddwa okuvaayo abeeko byatangaza naddala ku ky'ebintu jjukira buli omu akimanyi nti enkola efaanana ku bw'etyo omukaaba mu kopi so kakati sirwa jjo okutuula eri olw'okuba ali stressed nga emumulengera ku feesi alabe abantu nga batambuza ekigambo alabe obubinja nga bwe bukuma omuliro ku nsonga y'okukima ebintu kati omwami Charles James Ssenkubuge mukama we mukayimbira dramactors oba abanga taatawe waliwo abangambye nti Bruno Betty ebyafaayo bye bambi musajja abeera nfuuzi yaba talina taata ne maama nga baafa mulekwa yabafiriddwako omu whatever so ebyafaayo by'omuvubuka ono bambi bazadde be baafa kakati abazadde baayinawo beba n'abazadde kati nga olaba Charles James Ssenkubuge abamuzaala ne mu bino ebyabakazanyiikirizi naye gata kubakayimbira dramakita aludde nabo so naye yavuddeyo ku mulundi guno ngaze okutereeza ebigambo nga bwe biyimiridde ayina ekibuuzo kye yasoose okumubuuza nsaba muwulirize nnyo naye mukano nga bamenyawo byonna ebyogerebwa njagala mutunuulire feesi z'abantu mu butambi buno zoogera ki era njagala mugatte n'ebigambo nga bwe babyogedde okay that is Charles James Ssenkubuge mu kifaananyi ya abajjayo amakulu g'ekigendererwa nti bayagadde okubeera nga bamenyawo byonna social media byeyogedde balujja bye boogedde onfuna bulungi naye byonna tubiwulidde naye bamuwulidde bulungi ekibuuzo ate mwami Ssenkubuge kyatandise nakyo kuba asoose n'abuuza mu katambi ke bazze okutereeza nti ggwe n'omumbejja bikyali bulungi you know was it necessary ekibuuzo kibadde kyetaagisa nga tutandikira ddala nti ggwe n'omumbejja muli bulungi okitegeera then wamutegeeza nti tuli bulungi lengera musajja wattu ali obulungi look at the facial expression face eyogera ki kati ono ali mu kumwogerera olabira ddala nga ye ali ku script kigambo ku kigambo you know kati gwayogerera mwe si byangu eyawasa n'atannawasa you know enebanga mmere yalumbe wekiba kwegamba nkubuulira embeera eno weeti simanyi kw'oyinza kugigeza mbeera ebeera nzibu nnyo waliwo abafumbo bangi ne gye muwangaalira ng'obalabanga ebitambula obulungi ng'ebweru bitambula bulungi naye nga webava we bayingira amayumba gaabwe nga kiba kirala nze nnyina kati abantu bemmanyi essaawa eno baayawuka naye naye osanga kyali ga yavuga omuwala mu mmotoka awo n'obasanga nga bali mu kwevuga ng'olaba buli kimu kitambula bulungi naye baayawula dda bali mu kusika muguwa abantu abo nja kujja nabo wekiriba kimaze okwabikira ddala tubyogereko mbabuulire akyayabika ddi kuba kinaatera okwabika anytime from now tujja kujja nakyo ng'ate nze embaza emabega kyatandika kitya kyawaba kitya kyekyaleeta obuzibu paka mukutuuka okuba nti mwe mukitegedde nti abantu abo ababiri baayawula dda kakati waliwo era vidiyo eyokubiri Bruno Betty gye yakoze ne munne eyateekateeka omukolo tukyali ku mulamwa guli gwe mugamba nti ebintu byakukimibwa e Masaka kakati sebwato alina kyatugamba ne Bruno Betty kakati mweno vidiyo nyongera Bruno Betty mu kifaananyi mweno vidiyo gaya alina waabuuliza nti wamma tunaagenda tukima ebintu omanyi waba omuntu wabeera nga alina ansa ndala naye n'addamu n'addamu ndala oba ekintu ekyo omutero kigenderera nti tetulina nteekateeka zonna zikima bintu n'atunuulira munna ati n'agamba mukulu naye baali bijjaeyo nga neekwese kale nga ndi mabega eno ne babikimayo kaluma n'agamba
Sina umulengira kati awo agambye bali bulungi musajja agenza olaba eriiso lyongera okukola ki okanuka liti n'agamba ne musajja munnange buno bwe bayita obulungi. So again era nawo wazzeewo layini egambye nti obutakkaanya bukola ki bubaawo. That means obutakkaanya weebuli buli kintu ekyogerwako wano kikauntinga ekitalina makulu tebasobola kikoona ku bingi bye baleseeyo. Naye lwaki boogedde ku kigambo nti obutakkaanya bubaawo naye ababiri bali mu mbeera ki mu mbeera nungi. Now nabagamba kwene emboozi ndi timu Bruno Betty bwe twatandikira ngenda okudda ku she endala ngambagamba kati ate ndi nze Bruno Betty because Bruno Betty bamuyita Serunkuma amlujja. Now Seruganda abeg nsaba kino tukireke Bruno Betty from Lujja to you bino tubikole ki tubireke banange kibi nyo omusajja okugwa mu mukwano. It is too bad for a man to fall in love, to stand in love. Manyi fall in love ndoza kye kitegerekeka naye woyagala nnyo kitegeeza you stand in love. Bane munsasire ngezaako okufuna ekifaananyi ekituufu mukwano gwange mwali. Thank you producer. Kati ebyaddala lwaki njogera ebigambo bino look at this omukyalo ono wano ebigambo we byatandikira munne yamuteekamu ssente nnyingi yayita mikwano gye babo buli omukomu yamuwa ekimuli. Look at the people bali so happy naye raba kati raba jigeri jya receiving ekimuli ky'omusajja. Look at that daba jatunudde byampaka byampaka gema zima bana ngwadde tuwogera byampaka oshitegera labo omukazi. Look at that you know sikulimba abantu boogera naye mubye boogera mwemala ne muva ekiki ekituufu oshitegera lwa lero tuwogera. But social media ebbanga eriyise amaloboozi agava teri muna Uganda yagateekawo gava wakati w'abaagalana ababiri ne gajja eri ensi. That's why buli omu ayogera katubeerawo ebigambo ebiraga nti nze natomera simanyina ngeri gye nakolamu mukolo. That is nga biva kusaidi y'omukazi. What do you expect? Katululawo. Thank you producer wenyini ddayo ke mabiga katono nyambo ddayo ke mabiga katono nnyo we batandikira okwewa omukono ddayo webeewera omukono we batandikira okwewa omukono tutambuleko maaso maaso ekimuli byebyo kati batandise okutambula. Look at that ani awamunno omukono omusajja awadde omukazi omukono kati omukazi omulala wamwesikako okiraba you see that okitegeera tubeere ba mazima Bruno you know look at the face tunuulira face eyogera musajja watu musanyufu emikwano giri so disappointed abuli omutamanyi kikiddako gwe bazze okukolera bino tabiriiko tabyagalira ddala tabaliiko omuntu otuusa akagala okutte kannasi otandise omukutte mu ngalo ttaano akwesikako you know y'owoomulere yagukola omulimu natunuulidde omusajja w'omulere oyo labalaba gwagufuuyira laba gwagufuuyira w'ogoberera vidiyo eno waliwo nebatuuka ng'olabira ddala nti the two oh my god kino si kituufu daba wasikayo ssente musajja watu weevudde ekyekkumi kyo okipanze mbimuli tewaliwo wadde excitement yonna yonna. Look at the face oh my god body language laba kyeyogera oyo musajja watu oyo yajubisajubisaamu awo sekamukko bakuba ebifaananyi naye nga gwe bagamba sekamu abiriko nga olaba face kyeyogera mu mitwalo kkumi mbuulasibye nnyo mbuulasibye nnyo oh my anyway byebyo byebyo tugenda okwogera ku nsonga wezitinga weziri mu bantu nga zimaze okujja mu bantu yamuwa ekifaananyi mwana akasajja kano kanswaza mwana laba n'awa munne ebirabo awaayo n'addukawo okitegeera byakwetegga. Bruno my brother abeg kino nze emikono nawanise ku kino okitegeera so byebyo baganda bange byebiriwo kati saawe ne kirungi
nti bo bavuddeyo akujjo kiryalinga emberanga weyimiride balaze nti bitambula bulungi kakati atera kusaidi endala dero sijja kuma mukisa mu na Uganda agendo tugamba nti kakati okiba kyako kakasa nti buli kimu kiri biti kiri best ye kakati twaga travel couple boba meka boba biri kati jaga tugwe ku couple tubasanga bali yao buli kimunga anti bya ku provinga siwe kiri.